أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا الآية إبغانا بانجي نزل الشيخ صالح تشغوندو بانجي كده من نبغيره ركوزاري وايو نوكسوميرايو إرانغا بنديواس فيدي دمكة دزيكي بابغيره Imamu wakuvali kumzikiti gwe nakasero era executive director wa Al-Hashimiya Hijja and Umrah. Njagadde olwaleero tuberenga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga yaffe enkulu ennyo. Ensonga etutte ensimbi z'amawanga mangi nga bakakanya obuzibu emisango, obumenyi bw'amateeka, obujagalalo, embeera n'emikisa ne gibeera nga gisaanawo ku byalo by'egindi, mu maka g'abagundi, mu bantu abawangalira awamu oba amawanga gonna. Lwa kigambo kino abantu kye batwalanga eky'omuwendo omutono. Baganda bange, tumutendereza Allah, tusabire ebyengera n'okusasira bibeere ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ddala ne ku banneebe abamuyigako eddiini ne bamugoberera ne bamutaasa okutuusiza ddala eddiini bwe yasaasaana n'etuuka n'eno yaffe gye tuli. Ddala mbalambira nnyo tutwale ensonga eno nga nkulu. Allah subhanahu wa ta'ala yagiriranyisa n'abeera ng'agiriranyisa n'ekitiibwa kye okubeera nga tumuwa ekitiibwa obutamugattako n'azzaako ekyabazadde. Baganda bange, njagala okwogera ku bazadde naye nga bil akhassi maama. Allah tutegeeza n'agamba nti sinza Mukama Katonda. Eno chapter ya 4 verse ya 36 oba essura eyitibwa Suratu Nisaa, essura eyo ya 4 mu aya eya 36. Bannange erimu ebivunaanwa 10 omuntu byalina okutwala nga bikulu abiteeke mu nkola awangale bulungi era bw'alifa bulungi aliyingira ejjana ennyumba y'emirembe. Naye kino tukisudde ng'ate ekigambo kikulu nnyo. Mbagambe nti amawanga gasaasaanya ssente nnyingi, amawanga okukkakkanya obuzibu emisango, naye nga bivudde ku maama, bivudde ku bazadde okubeera nga tetukyabawa kitiibwa. Allah ategeeza nanga nti waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'a. Sinza bulungi Mukama Katonda wo, tomugattangako kintu kirala leero neddi n'ebiseera ebizibu n'ebiseera ebyessanyu, togattako Allah subhanahu wa ta'ala n'ekintu ekirala. Nazzaako kino nti wa bil walidaini ihsana. Ddala n'abazadde bano ababiri bayise bulungi. Bazadde bano ababiri njagadde kubeera nga ndeeta maama. Sooke tubeere nga tufa nnyo ku maama. Tuwe maama Allah yatugamba tuwe nnyo abazadde ebitiibwa, tubayonje, tubayagale, tubalabirire, tubagondere, twekkakkanye mu mpisa zaffe eza bulijjo awali abakadde ababiri. Kituufu nsobola okusomesa n'otambulira n'abazadde bombi, naye njagadde olwaleero gubeere mulamwa gwa maama. Maama, ekigambo maama kikwata ku oyo omukulembeze ali mu ggwanga ly'egindi, ali ku mutendera gw'egindi, omwana omuto akyasoma, omwana akyali awaka, omusajja omukulu ng'ali naku ndiri oba mulwadde oba yakaddiwa, naye ajjukira ekigambo kya maama. Baganda bange, maama ano gwe njagadde okwogerako nti ye Allah yatukubiriza n'atugamba abazadde tubeere nga tubayisa bulungi. Ne mu aya erindoza kanjigireyo ddala n'agamba nti Allah subhanahu wa ta'ala mu aya chapter ya 17 verse 23 ne 24 Suratul Isra'i. Suratul Isra'i yo ya 17 naye erunyiriri oba aya eya 23 ne ya 24 Allah subhanahu wa ta'ala ngamba nti wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ya Allah yasalawo yalamula yalagira kubeera nga tetusinza mulala yenna okujjako tusinze Allah subhanahu wa ta'ala omu. Era olaba kikwatagana eno asooka hakki ye wa bil walidaini ihsana. N'abazadde ababiri era tubeere nga tubayisa bulungi. Yayongerako naga imma yablughanna indaka al-kibar aw ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wahfadh lahuma janaha dhulli min ar-rahma.
ekikulu ennyo wekkakkanye ng'obadde obeera ne bakaddebo naddala nga bakaddiye obanga bakyaliwo nga ggwe bakaddiye nga wooli bombiriri ow'omukubo tobagambanga ekibanakuwaza tobajereganga tobavumanga tobanyiizanga era beera nga wekkakkanya we bali olw'okubasaasira ekyo kye mu kusaasira we nayagadde okuyingirira ku maama tulikomawo ne twogera ne ku taata naye maama kigambo kinene baganda bange abantu bangi bajerega maama abantu bangi boononye embeera ya maama ku bazadde bano ababiri njagadde nnyo maama yatereka omwana mu lubuto okumala emyezi 9 maama abeera n'amata agabuguma mu kifuba kye nga ne sukaali Allah gwe yateeka mu yooyo oba baavu batya amabeere gali mu sukaali oba enkuba etonya oba tebalina sigiri oba tebalina fulasika ziba zibugumya amata mu kiseera kyekimu omwana oba maama n'asula ng'atunula baganda bange maama n'ebirungi bya maama n'emigaso gya maama omuntu yenayina bw'anaawa maama ekitiibwa n'agoberera Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'agamba n'ayisa bulungi maama ajja kuwangala obulamu obulungi ajja kubeera wa mugaso nnyo eri mikwano gye ajja kubeera wa mugaso nnyo eri abaana be ajja kubeera wa mugaso nnyo mu ggwanga lye maama ekigambo maama simanyi oba tulina ebigambo byetusobola okukozesa abantu badde eri bamaama baabwe abantu bagaggawadde nnyo ne baleeta amalala ku maama abantu bafunye obuyinza ne babeera nga tebakyafaayo ku maama abantu balina amaka ge balaba nga gebbeeyi naye nga tegaliimu kugondera maama baganda ba ekigambo maama n'emigaso gye lumu nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuuka n'okunnyonnyola ng'agamba Umar radiyallahu anhu nti waliwo omusajja agenda okujja eyo mu maaso nga bamuyita Uwais bin Amir al-Karni bw'obanga omuwuliddeko ng'atuuse mu kibuga kino ne bwe masiriwo yaddala yatuuka okujja nga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafa naye omugambanga n'akusabirako kubanga mulungi nnyo eri maama we ayisa bulungi nnyo maama we n'edduwaaza ne zaanukulwa baganda bange ekigambo maama kikulu omuyiso bagamba okumuyisa obulungi kati n'olaba maama nga talina mikono nga goyina omuliiso amalala goyina osobola okuliisa maama wo manyi lwaki talina mikono naye tosobola kumanya nti okujjako ku nsi gwe w'amaanyi alina n'emikono maama yakola nnyo subhanallah maama kigambo kinene era maama alumirwa maama ayagala nnyo omwana we okusinga oluusi ne taata bw'assaayo ebirowoozo maama alina obulumi bungi ku mwana we maama bw'omuyisa obulungi edduwaazo zaanukulwa opposite yaakyo yentuufu bw'omuyisa obubi edduwaazo tezaanukulwa bw'omuyisa obulungi efuna emikisa opposite yaakyo yentuufu bw'omuyisa obubi ofuna bikolimo era abantu baddeyo bakozesa abantu babwe interview abali ku mirimu gy'egindi aga nti abayi mukome waliwo interview nga nnyangu naye anaagigwa tajja kusigala ku mulimu maama we ali luddawo oba mulamu oba mufu embeera yo naye eri etya embeera efaanana bweti abantu bafunye ebikolimo nga biggukira mu bizinesi zaabwe olw'okuba nga bakozesa abantu abajerega maama awo mwantu ayajerega maama n'omuwa mmotokayo ey'obukadde n'obukadde mbu yagivuga omuntu ayajerega maama atawa maama kitiibwa nti yakola mu dduuka lyo ddayo bakozesa interview omukyala ajerega maama wo akyakola ki mu bufumbo bwewo ate nga ebizibu byonna byonna ebimutuukako olw'okuba nga kikolimu bituukira mu baana bo n'embeera efaanana bweti baganda bange ekigambo maama yoyo alumirwa n'afaayo okule n'akukeberako n'amanya ekikuluma n'amanya ebinaakuyamba n'akujjanjaba ng'okyali muto lumu nabbi Nuhu alayhi salaam yagamba abantu be nakati malakum la tarjuna lillahi waqara naye muli bantu kyabatawa mukama katonda kitiibwa wakati khalaqakum atwaran ngate Allah yabatunda n'abayisa mu stages obanga ojja osoma nosomako ku psychology nosomako ku human development nomanya omuntu bw'ajja akula kyekyo nabbi Nuhu kyeyagamba khalaqakum atwaran yabatonda nga ajja abayisa mu stages nova mu eno stage n'ogenda mu eno stage nova mu stage subhana atwara lumu nalowoozaako nengamba nti maama yateekangawo ebibatu bye bw'ati n'otuulamu gwe ow'ekitalo mu kiseera kino osamba n'abantu tomanyi oba ne maama wo yalidde emmere tomanyi oba maama wo alina omunnyo naye osiiga omugaati n'okusiiga ebbali n'ebbali tomanyi oba maama wo ali mu mbeera ki subhanallah naye yateekangawo ekibatu bw'ati
n'otuulamu wenna n'ogweramu nga n'omutwe kweguli oyinza n'omwononera mu ngalo muno subhanallah atwara kati eyo stage wagivaako n'otuuka okutambula ng'oli bwereere n'otuuka okubeera nga paka wootuuse kakato yambala masuuti maama tokyamulaba kola bwoti obeere ng'osabira maama nga maama we yakola bwati n'otuulamu ng'oli muto n'oyonoona ne mu ngalo ze ez'ekitiibwa maama lumu mu kulumirwa kwa maama wayise emyaka agisoba mu 27 twalaba omuzadde omu yagayalira omwana we ndowooza yali alina byakola kana mayumba agabeera ennyo ku kkubo omwana yali atandise okutambula abaana batandika okutambula bagezesa batambule bagende eno omwana yatambula alumba kkubo abatuuka wakati mu kkubo ng'emmotoka ezitambula ku luguudo olugenda ejjinja zidduka sipiidi y'amaanyi ng'emmotoka esembedde abantu bonna ne bawogana nti maama omwana n'alengera omwana we ng'ali wakati mu kkubo omuzadde yayingira ekkubo ng'emmotoka ejja sipiidi n'agamba nti waakiri etutta babiri n'omwana wange oyo ye maama akulumirwa ku ssaawa yennyini esembayo emmotoka ebakuba babiri oluvannyuma teyabakuba yasiba n'akwata omwana we ne bawona maama we yalwana nnyo okubeera nga gw'obeera mulamu naye tofaayo tomanyi nti alina n'ekirwadde tomanyi nti yeetaaga okubeera nga asanyusibwa okubanga gwewakula emigaso gya maama nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam lumu yabuuzibwa omuntu yamubuuza nagati man ahaqqu nnasi bihusni suhbati ani muntu gwe nandiwadde ekitiibwa ani yandibadde honorable wange ani yandibadde asaanira okubeera nga mutwala ng'ensonga enkulu namugamba nti ummuka maama wo namugamba thumma man namugamba nzizeekaani namugamba nti ummuka era zaako maama wo namugamba thumma man era zaako maama wo namugamba nti ummuka zaako maama wo muliwe ekitiibwa emirundi mingi thumma abuka oluvannyuma olyokolowooze ku taata baganda bange ekigambo maama kyetwogerako kya migaso mingi kya makulu mangi okutuusa n'abantu bano abagamba nti behind every successful man there is a woman nti emabega wa buli musajja akola ebirungi n'asiba ettaayi n'enyirira n'akiikirira abantu mu palamenti n'abeera omukulembeze w'eggwanga ly'egindi n'abeera imaamu w'amaanyi n'abeera omugagga w'ekyalo there is a woman bagamba waliyo emabega we omukyala akola ebyensonga abantu n'abasinga bakiteeka ku mukyalo ono akufumbira emmere n'olya n'akwalira n'obuliri abamu bagamba nedda ono omukyalo ono ali emabeggawo ye maama yakola nnyo obeere ng'osobola okukubira abantu jambo maama yakola nnyo okubeera ng'okula owa abantu ebitiibwa abamu bagamba omukyalo ali emabeggawo omuntu akola ebirungi ye maama baganda bange tuseeyo nnyo ebirowoozo ku maama tumutwale nga nsonga nkulu ensonga enkulu ku maama yeetaagisa nnyo okubeera nga maama tumuwa ekitiibwa tumwagala tubeere nga tumuwa embeera ye emusanyusa kubeera nga akutunuulira nga naawe okuze naawe n'obeera nga osobola okubeera nga naawe oli mu buto omukulu gwe bayinza noga nti gundi tannaba kutuuka atusayiningire naga nti omwana wange gwe balindirira omwana wange gwe batambula nga ali mu konvoyi omwana wange ali nnyonnyonyi omwana wange asobola n'okubaako kyajjukiza abantu ne bakitwala nga nsonga nkulu oyo ye maama baganda bange ekigambo maama kirimu bw'omuyisa obulungi edduwaazo zizanukubwa bw'omuyisa obulungi edduwaazi zakusabira ne bw'aliba yavaawo agenda kubeera nga omutwala mu mbeera esinga okubeera ennungi waliwo omwami twabaddeko naye nga maama wa mukyala we yakola nnyo omukyala ono anywerere mu bufumbo n'amusabira nakola ate wayitawo ekiseera kino omwana n'ava mu bufumbo n'agamba ambukoye n'addayo wa maama omulungi n'amugamba nti emirembe gyonna giri mu kubeera ng'obeera mu bufumbo kyengendereddemu nti omukyala yawezezza emyaka 29 ng'ali mu bufumbo n'ayagala okujaganya n'atwala embaga y'amaanyi nnyo mu maka g'abakadde be naye nga maama ow'ekitiibwa yavaawo basazeewo ne bagamba nti bwe muba mujja muleete ekirabo kya maama twatutte omuti ogwa ruman enkomamawanga tugutonere maama bagumusimbire omuti ogw'omujjana nabbi sallallahu alaihi wasallam yagwogerako ebigambo bingi nnyo nga Allah bwe yagwogerako mu suratu rahman tuwa ruman ebibala bingi nga n'enkomamawanga kweri tumusimbire omuti ogwo kubanga maama ye yafaayo nnyo omwana ono abeere mu bufumbo maama ekigambo maama kigambo kikulu nnyo njagala wano wemba nkomyewo nkubuulire abantu abalongoosa eri bamaama be baluwa obudde bunaaba we buli tujja kukubuulira n'abantu abayonoona embeera y'abamaama era biki ebyabatuukako bwe bunaaba tebuliiwo tulikomawo kansooka empumulemu nga njagala nkomewo n'ebirungi eby'abantu abayisa obulungi bamaama.
baganda bange twagambe mu ntandikwa nti wahfadh lahuma janaha dhulli min arrahma wekakkanye beera mukakka mu maaso g'abazadde beera wampisa wali abazadde wuliriza olaba batugamba nti maama wo ne waabanga yanyumya tokkirizibwanga emboozi gyanyumya naawe ogimanyi tokkirizibwa wadde okumusala ekirimi nogamba maama kankusala ekirimi maama kambere leka maama wanyumye maama waffe tumuyisa tutya abooluganda njagala kutandika nga sinaba kubeera nga ntuuka ku ky'abantu abayisa obulungi bamaama baabwe njogere ku bafamily sheikhs tuffe tuli bamaseeka abatambula ne tubeera nga tuba nti kala taala ekigambo ekyo kirungi naye abantu bagenda batutunuulira eyo ne banoonya ne baga nti oyo bw'aba ayogera bw'ati bw'abanga naye yennyini yeeyisa bw'ati oyo ye seeka w'ennyumba yaffe ne bakulonda olw'ekyo naye obayamba ki byambako ku maama ngenda kukuba baseeka bano basatu naawe obeere bw'obanga gwe family sheikh ow'eddiini oyambeko abantu bawe bamaama baabwe ebitiibwa abaseeka abatambula mu nsi eno abagagga bammwe bayimiridde bate ne bamaama baabwe omunogako bunozi sente tomubuulira bifa ku maama tosobola kumujjukiza kifa ku maama tomanyi nti naawe abaakulimba wabanga ddala tawa maama w'ekitiibwa seeka omu allah yamutwala ennaku zino saba allah amuwumuze bulungi nga bateekateeka bagende amba nti njagala leero omukwano gwe tulina naawe tugende tulabeko ku maama nga nti tewali tabu nga batambula bagenda mu kyalo batuuka ku maama w'omugagga n'amugamba nti haji ono ye maama wo namugamba ono ye maama wange era gye twazze namugamba nti maama wano waasula namugamba nti wano waasula nagambi nga netoireetera eri mu bitooke bwati bw'ayambala wallahi sigenda kulya wano kintu noyo kyayi sigenda munywa sigenda kulya kyamisana siddayo naawe mu mmotoka ate tuddayo kuba ku ssimu zange oliko ekikolimo ono ye maama wo gwe omusajja omugagga mu Kampala nga otuliisa ebintu otuwadde ne ssente zonna ze twagala oliko ekikolimo ngenze seeko yatambuza bigere n'afuna bodaboda allah n'amukolera enteekeka n'akomawo paka mu Kampala teyaddayo kukwata ssimu ya mugagga wabula oluvannyuma n'amutumira n'amuga nti obanga seekyo alina kukola kintu akube pulaani ey'omulembe nga pulaani we zibeera azimbire maama w'ennyumba ng'erimu n'ekinaabiro ne toyireeti amugwire n'ensawo ya sukaali ebeerewo maama n'ayimirira ku dduuka nga gw'oli mugagga mu Kampala seeko yo yayamba nnyo ennyumba n'ezimbibwa ebyaddirira byali birungi ne bwe yaggwa ne maama yali agiganya nanga nti bakutegeerera butegeerezi ate ne bayita sheekh n'alongoosa omutima gwa maama n'ayingira ennyumba embeera eyo gy'osaanira naawe oyambeko ku munno alongoose eri maama sheekh walukagga oyo nange yanyambako kulongoosa eri maama wange era maama wange yatuuka yambuuza sheekh maama wo mulambula mu mwezi mu bbanga ki ne mugamba nti mu mwezi nsobola omulambulamu emirundi ng'ebiri naga nti nedda maama wo tekumulambula waakiri mu buli wiiki emirundi ebiri nenkyusa nembeera nga mbeera ne maama wange buli kiseera nembeera yonna paka bwe yafa neŋŋamba sheekh walukagga oba alinkola ki musonyiye kubanga nyambyeko ku maama nenyongera okubeera nga nyongera ku mukwano gwama sheekh nokumuzaata batte dda myaka gisoba mu myaka 26 yatusomesa omusomo gw'abazadde nga twakakoma wano mu Uganda tuva na kusoma naffe twali tuva kusoma nishe muzata na asomesa abazadde ne tulaba nti tuteekwa okukyusa tubeeko omukwano gw'enjawulo gwe twongera abazadde muganda wange kyusa okutandika n'olwaleero maama wo beera ng'omuwa ekitiibwa ekisaanira maama wo nsonga nkulu nnyo mu kubeerawo okwo
waliwo n'ebbaluwa Shemurani gye yatuwandiikira. Shemurani Salio imaamu waffe ku Gaddafi Mosque wali niye yawandiika ekitabo nga kiriko nti okulabirira abazadde n'ateekamu ebbaluwa ya maama gye yawandiikira omwana yamukyawa nanga ndi mwana wange banga liise nga sitolabika mwana wange omutima gunnuma naye nsazeewo nga bwe wankyawa kankuwandiikira ebbaluwa eno oli wa ddembe gisoma bw'omala ogiyuze osule mu kasero nga bwe wayuzayuza omutima gwange ndi mbweraliikirivu nzijjukira embeera gye nalimu nga afunye olubuto lwo nzijjukira olunaku lw'esseebaka ekiro kiramba mwana wange nzijjukira sisobola kubikubuulira nzijjukira nga nalaba ku bubonero bw'okufa kwange kumala ebbanga ddene okutuusa lwe wazaalibwa mwana wange yayogera mu bbaluwa eyo ebigambo byali bikaaba amazika abamu kubayambye ne babeera nga bakola bulungi eri abazadde omwami omu yali mu Kampala wano oluusi amanya tugaleka gali agaba mashekhi tugogedde kubanga bakola omulimu omulungi era bakyagenda mu maaso naye omuvubuka omu yali mugagga mu Kampala nga buli muntu akakasa nti alina ssente mulembe gwalimu ne briefcase ng'abantu bakyatambuliza ssente mu briefcase naye nga bw'agiggulawo omanya naye nga waasula ennyumba eringa ennungi egye yazimbawo naye nga balaba si ye musaanira nonga nti kino ekyalo si kya ekyabagagga wandibadde osula ku byalo by'abagagga Muyenga Ntinda Kololo Munyonyo n'ebintu ebirala ebyalo nga bwe mubimanyi n'abagagga baabyo n'agamba sisobola kusula mu byalo ebyo sisobola kuzimba nnyumba nnene nnungi nga maama wange akyali mu nnyumba taata waffe gye yamulekamu n'ateekamu amaanyi mangi n'azimba ennyumba ya maama we nga nnungi okusinga eyo emirundi okubisaamu yali yakamaliza ennyumba ya maama we ye n'afa olowooza otya kusiima kwa maama yasigalawo olowooza kubeera nga amusabira ki ono teyazimba nnyumba ye ey'amakulu amangi yazimba ya maama nga ey'amakulu amangi maama nakati akyaliwo era ku byalo gy'abeera atenderezebwa namuteekako DSTV biki ebyeddiini byonna abiraba ne Muslim channel agiraba n'abeera ng'amanya ebintu nga bwe bitambula n'agamba ya Rabbi mwana wange nga yanyamba omuzadde omulala omwana omulala tumuyita mwana kubanga kiri mu bukomera Sheikh Amulegeyo oyo kadde waffe Sheikh mukulu lumu yayogera n'agamba nti nze twali tulina we tusoma n'agamba nze Kamulegeya nsobola okugenda ne neebaka nga sisabidde maama wange neebaka biki n'agamba nze Kamulegeya nsobola okubeera nga ndi ekyenkya ku mmeeza nti omukyala akimpadde nga sinasabira maama nadda n'engulu neŋŋamba nti kitegeeza tulina okusabira maama bw'aba yavaawo kumpi buli lunaku emirundi egiwera baganda bange maama we ali luddawa ndowooza ku maama wange atakyava mu nkuba maama wange Mariam Nabukeera takyava mu nkuba amaze emyaka egisoba mu 14 nga taliiwo yeebase takyava mu musana pereketya Sheikh Amulegeya yagamba tasobola kwebaka nga tasabidde maama ekyo bukyanga akyogera wayise emyaka egisoba mu 19 naliwo nga mpulira ne muyigako ne ngamba tubadde basobya maama tubadde tumusabira mu nnaku 3 ne tumusabira nawayitawo ennya n'omusabira Sheikh Amulegeya asabira maama we buli kiro n'amusabira buli kumakya gwolinda kusala mbuzi gwolinda lwe yafa gwolinda kuŋŋaanya bantu amusabira bwatu n'ekimuyigako nawe kiyige baganda bange abalala abafaayo ennyo ku bamaama baabwe be bantu abatuyigiriza nga balongoose eri bamaama baabwe wali omukwano gwange omulala omu yali avuga mmotoka nga anaavuga mmotoka twali tulina gye tuva naye ng'avuga ayisiza oba tayisiza avuga sipiidi y'amaanyi gy'atatera kuvuga bulijjo ne tumugamba Haji kendeeza mmotoka otuvuze bubi nga tayogera takkiriza kutubuulira lwaki avuga ayanguwa ku sipiidi bwe twatuuka mu Kampala n'agula emmere maama we asula kumpi n'enkingizi z'ekibuga kino Kampala n'amugulira ettooke eddene n'amugulira ebinyeebwa n'amugulira ennyama n'asitula n'agamba nti seeka munsonyiwe mbadde nkitegedde nga maama wange talina kyakulya n'avuga emmotoka supiidi maama we talina kyakulya olina amalala mu Kampala kuba osiba ettaayi olina emmotoka ennene maama we ali atya embeera ya maama we bannange baganda bange tufuna empeera twanukulwa edduwa tufuna emikisa tufuna obulungi olwa maama oyo bwe tuba tuyisiza obulungi omuntu omulala
ye kugamba yantiisa nga buli lwe ndaba video eyo yali mu Philippines omusajja oyo nga buli lwe ndaba video eyo nkaba amaziga ngamba ya subhanallah fe tukoze ki tusobola kukolera ki mama waffe omusajja yalina mama we nga mukadde simanyi oba bw'oba owulira bino naawe wamulabako naye nga mama we mukadde n'afumba akamere musajja tobuuza nti naaba abaana abawala be yazaala bali luddawo ayinza okuba yazaala oyo ayinza okuba nga abalala baafa ayinza okuba abayina nga tebafaayo omwana omulenzi n'agenda n'afumba akamere n'akatabula bulungi n'akawoza mama nga yakaddiwa n'amuliisa n'amunaaza engalo n'amuliisa buliisa omwana n'aliisa mama we yakaddiwa bwe yambala okumuliisa n'amunaaza ku mumwa n'amunaaza engalo n'agenda n'amunaaza omubiri n'amusanirira akaviiri ak'ekikadde ke yalina ate kyalina linnyo lyonna mu kamwa n'amwambaza engoye n'amuteeka mu kibaya wabaawo yamusitulirako n'amumutikka ku mutwe mu kibaya ng'amutwala ku kyalo ekirala nga ne waayita waliwo enkoma simanyi oba omwana gwe ow'embazulu omanyi kye bayita enkoma zino artificial bridges ze bateeka ku mugga omugga oba akasenyi keewammwe akagatta ekibira ky'egindi ku kibira ky'egindi omwana n'agenda nga yeegendereza nga yeetisse maama mu kibaya amutwala ku kyalo ekisala awali emigaso emirala simanyi oba osobola okumwetikka simanyi oba osobola okumunaaza simanyi oba osobola n'okumusanirira gw'omuntu amunalako maama abo be bamu ku balabye ekitiibwa kya maama ne bakitwalanga ekintu ekikulu era ne babeeranga bakitwalanga ensonga ey'amaanyi waliwo omuzadde omwana omulala yali baali bamuyita Kato Honorable Kato nasalawo kumuyita Honorable kubanga yali agenda kwesimbawo ku bino ebiriwo naye Allah n'atakkiriza n'abeera ng'amaze okukubisa ebipande ayambadde amasuuti amalungi yaliwo eŋŋando naye ng'abeera muno mu Kampala eddira mpologoma naye omwana omulenzi oyo yali ayagala nnyo maama we Naalongo ne bamama b'abalala ne bamugamba nti Naalongo omulwadde n'avuga emmotoka ye n'atuuka n'ateekamu maama ne maama omulala baali bagenda ne bagwa mu mazzi gali awo ŋŋando nga kumpi n'ekyalo we bava bonna basatu ne bafa naliwo mu kubaziika oyo ye Honorable atasobola kwesimbawo n'afa nga n'ebipande yali amaze okubeera ng'abikola n'afa ne maama we ng'amutwala mu ddwaliro abantu abamu tebafa ku bamaama tebamanyi na bibafaako tebamanyi na nagamba lumu bwe nalaba akavidiyo ako ne ŋŋamba abaaliwo ne bagamba nti buli alina maama we ng'akyali mulamu amukubira essimu abeeko kyamugamba omulala agamba nti owange talina ssimu omulala n'agamba nti ne mugamba gwe atalina ssimu gendayo wa maama omugambe nti nzize kukulabako mu ngeri enjawulo bana tutwale ekigambo maama nga nsonga nkulu kubanga maama yalina edduwa ey'enjawulo bw'oba omuyisiza bulungi maama ne waaba tannayogera bw'omuyisa obulungi Allah asiima edduwa zo ne zibeera nga zanukulwa lumu bampeereza omuwala ng'afaanana bulungi ali mu bufumbo butagala ne bagamba nti genda seeka mundabugerera akusabireko ku dduwa namugamba nze kusabira edduwa ki nsobola okugamba okulagirira nti kola bwoti nsaala ekiroko nange nemmala neŋŋamba ayi Allah mudduwa ono bwati bwati kubanga nsobola okukusabirako naye namubuuza nti maama waaliwo omuwala yakolola nemmanya nti nno waliwo obuzibu agenda okundagirira ng'abeera esajja mu Kiganda mubende nemugamba nti omulambula lwe luvannyuma lwa bbanga ki ng'omuwala akolola bukolozi talina ansa kitegeeza nti yasuulawo maama osuulawo maama ogenda waseeka akusabira edduwa ki osuulawo maama ogenda abantu obagabule balyeki bonna bakulimba baganda bange omwana namugamba tambula otuuka wali maamawo munkubira essimu njogere ne maama nanye njogera ne maama naga nti sirina mutawaana naye alwawo kunambula nemugamba nti musonyiwe naga ndi musonyi nemugamba nti musabire nga tamanyi na byamusabira nemugamba mukwate muntu ogambe nti mwana wange sikulinako mutawaana akusonyiye ekigambo ekyo kigambo kinene kikulu maama aba maama omukadde bwafaanana naye nga tofaayo tukolera gavumenti z'ebweru
abantu abava wano okugenda okukuba ekyeyo babeera kuba maama b'abantu bebayamba bebasanirira enviiri owali luddawo ebweru eyo omuntu bwakaddiwe nnyo nga bamuteeka mu gavumenti ng'ebazimbira ebiyumba ebyenjawulo mulimu ebyokulya n'ebyokunywa nga babawa n'emmotoka ezibatambuza okubatwala mu kasana n'embeera endala maama wo baganda bange tutwale maama ng'ensonga enkulu nga njagala okumaliriza ensonga eno nti njagala naawe okwate ekigambo ekyo kyenakwata kwoyo omusajja yatuga nti ihfadhu hadhihi aljumla mukwate ekigambo kino man aasha khadiman tahta kadami ummihi omuntu bw'awangaala ebbanga erisooka nga muweereza wa maama beera ng'oweereza maama yamba maama wo muyise bulungi mwagale mulambule muweereze muwe ebyokulya muwe ebimusanyusa aasha sayidan fawqa ruusi qawmihi aliwangaala obulamu obuddirira nga nga ye mukulembeze w'abantu bonna gwe anaayisa obulungi maama gw'ogenda okuba omukulembeze w'abaana gwe anaayisa obulungi maama gw'ogenda okubeera omukulembeze w'eggwanga ery'egindi gwe anaayisa obulungi maama gw'ojja okubeera omukulembeze w'ekika kyammwe mu mbeera ennungi n'okubeera ng'owabula anaayisa obulungi maama gw'olifa obulungi era gwe oliyingira ejjana ennyumba ey'emirembe baganda bange abo be bamu ku bantu abaayisa obulungi bamaama ne babeera nga babawa ekitiibwa ne babeera nga babayisa bulungi ne babeera nga babaagala era nga bafaayo nga si kwekoza naye najjukira mukwano gwa maama maama wo yasulangako atunula gwoneweebaka maama wo nze maama wange lumu Mariam Nabukeera Hajjati Mariam Nabukeera wagwa yeebase eggongoliraawe emyaka egisoba mu 14 okumpi ne kitaawe Hamisi Wagwekku naye lumu yatunyumiza naga nti baali banzise nantwala mwana mu ddwaliro omwana yenze kati imaamu w'omuzikiti gwe Nakasero naye nga nze mwana yaliwo mu kiseera ekyo nga maama wange bagamba nti nga balabirira ebiseera byali bya busambattuko nga amasasi gavuga ne bamala ne balabirira ne bagati teri basirikale ne basala ekkubo bantwale mu ddwaliro nga nasuze ndi bubi maama kyova olabanga njagala maama kyova olabanga maama nkugambye nti amaze emyaka mingi nga takyava mu nkuba yeebase naye sikugamba nti nali njagala maama wabula nkyayagala maama era buli lunaku oluyitawo mumanya nti maama wange aweteza ebbanga bweriti nga taliiwo nange musabira nzuukuka ekiro bwe mba nzuukuseeko ŋŋamba ki Allah nti akimpe nga sinaba kusabira maama nja kumusabira okutuusa lwe ndimusinkana baganda bange tuseeyo ebirowoozo kuba maama omuntu omu yali akolera mu kampuni z'e Kenya ali mu transport n'asaba liivu n'aga nti maama wange yalwadde ne bamubuzaabuza maama alwadde yeetaaga kutaasa omwami oli si wadde yali akola bulungi wadde baali bamwagala yabaga nti obanga temumpa liivu omulimu nguvaako oba seekyo kaŋŋende bwe ntyo bwe naamala okujjanjaba maama naddamu nensaba oba munzirize omulimu munzirize naye nga nsooke ntaasa obulamu bwa maama abantu ekibaganye bajogesa bamaama mirimu naye ng'emirimu gya luvannyuma maama yakutegeka n'obeera nga osobola okubeera nga oli muntu alabikako mu bantu kubanga yakutegeka obulamu bwo yakutegeka empisa zo yakutendeka eddiini yo yakutendeka n'akusabira akwagaliza birungi n'olwaleero baganda bange omwami oyo yava ku mulimu kati akola mirimu mirala lwakubanga kampuni yali tewa maama w'ekitiibwa baganda bange maama kigambo kikulu nnyo kigambo kikulu abantu bayiyiza amanya ge batuma bakyala baabwe ag'okubawaanawaana n'okulaga nti babaagala lwaki toyiya mannya g'otuuma maama wo kigambo kikulu nnyo muganda wawe teri mulala amufaana oli ne bwaba yafaanana nnyo maama wo aba muganda wa maama wo oli ne bwaba nga yasikira maama wo aba musika ayasikira maama wo okubeera nti muganda wa maama wo abeera yafa mutuume erinnya erikusanyusa nga bw'olimuyita naawe owulira nti oteeka okufaayo waliwo omwami bamuyita Haji Abdu Kayemba naye ng'owuwe yali amuyita gold ekigambo gold omuntu ayinza n'okufa nga talabye ku gold naye kyabugagga kinene nnyo byabugagga eby'omuwendo munene ebifunibwa abantu abagagga ne babeera nga bagaggawala ne babeera nga bafuna sente empya n'enkadde naye nga maama wamuyita gold naye lumu n'afa era twamanya nti tulina kubeera nga tugumya nnyo Haji Abdu Kayemba olw'okufiirwa gold singa olyaga nti banzibyeko gold ofaayo waliwo omwami omulala yafiirwa maama we yafiira mbalala eyo abantu netutula netugati naye tetusobodde asobola okuziika mulina maama afuta mu motoka mbalala enywawo meka nga wala
nembagamba nti obenywawo meka tufube tubeere nga tusonda sente tulekemu amafuta mu motoka tugende tuziikireko sheekh afiiriddwa maama we omuntu abeera omu n'enkya ajja kuddamu atubikire maama we okuva olwo n'okuva we nategeera ekigambo maama n'okukyongeramu amaanyi nayongera nnyo okwagala maama ne bw'abanga mukwano gwange waali mubuuza ne mugamba nti maama waali ata n'ambuulira ebifa ku maama nsalawo ne maama wa mukwano gwange okumuyita ekigambo maama nsigala sirina kyenvuddeko kibeere nga kinnyanguliza buli lwe mugamba nti maama ali atya abeere ng'amanya nti maama wuwe bwendiko gwe mbuuza ekigambo ekyo na buli afiiriddwa maama we tuba twanguwa mangu ne tugendayo ne tumugumya tayonoona tafiirwa empeera oluvannyuma lw'okuvaawo kwa maama abalina bamaama abalwadde tufubye ne tutambula ne tubuuka emyala ne tugenda tubeere nga tutuukawo tubagambe nti fuba nnyo nga maama wakyaliwo obeere ngaomufunako kino fuba nnyo nga maama wakyaliwo obeere ngaomufunako kino baganda bange nga mmaliriza ensonga eno nga nkulu njagalo kino si kyakwekoza ddayo obuuze ku bakozi bo ebifa ku bamaama baabwe ebizibu ebinene byofuna mu kampuni bano abaliko ekikolimo kya maama Allah ajja kuleetera abalala abalungi mikwano gyaffe bano abakuli okumpi bakulimba si mikwano gyo bakulimba bwe baba nga tebaagala bamaama baabwe gwe balina kye bakwagalako olina ssente balina kye bakwagalako olina obuyinza balina kye bakwagalako olina ekitiibwa naye bakulimba genda obabuuze omu ku omu mikwano gyo 10 oba 6 oba 2 abakuba endulu abanyumya bw'onyumya ne bw'oba ng'olimba ne baseka abakuwaanawaana genda obabuuze nti naye maama waali luddawo ojja kuwulira ebintu nga bingi genda ng'okendeeza nze namukwano gwange namwagala lwakubanga ayagala maama we n'ayagala maama we n'afaayo n'amusasula n'esente agende mu hijja n'abeera ng'akwata n'eddagala naga nti maama wange esente bweziti zajja okukozesa zizino n'agamba maama wange amira eddagala bbanga bwe neŋŋamba nti ono omuntu ayagala maama afaayo ku maama basajja bakulu naye nga bafaayo ku maama baganda bange tufeeyo ku maama nsonga nkulu nnyo ate tusabire nnyo maama bw'aba nga akyali mulamu tusabire nnyo maama bw'aba nga yavaawo eka nti rabbi irhamhuma Allah amaliza aya eri gye nagambye eri mu ssuura ey'17 suratul Isra'i 23 Allah agamba nti waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira nti Allah beera buli kiseera ng'ogamba nti ayi Mukama Katonda bansaasirire kama rabbayani sagira nange bwe bandera nga ndi muto okulera ng'oli muto bakwagala nnyo bakuyamba nnyo bakwagaliza ebyo ebirungi by'oliko teweerabira maama obudde bwe buliba nga buli ndikomawo ate nenjogera ku bantu abayisizza obubi bamaama n'ebizibu bye batuuseeko kubanga bangi abo be batonotono bensobodde okubeera nga njogera abayisizza obulungi bamaama nsaba Allah ow'ekisa akkiriza okusaba kwaffe okusaba kwaffe kwe tusabira bakadde baffe tubafuneko empeera ez'okubasabira atwanguyize okutuwa emaali eyinza okulabirira bakadde baffe atwanguyize entambula etutuusa ku bakadde baffe buli kiseera atwanguyize embeera ennungi eyinza okusanyusa abakadde baffe ayi Allah kkiriza edduwa ezasabwa bakadde baffe bamaama baffe ne bataata baffe zibeere nga zituyamba okutambula mu nsi muno okutuusa lwe tulimalako ate ne tubasinkana ayi Allah kkiriza abo bonna abalina abaana baabwe nga babayisa bulungi babeere nga bafuna emikisa emirungi egy'olubeerera abaana n'abazzukulu babeere nga bagenda ba mugaso si bazzi ba misango tebatawaanya gavumenti n'ekika tebatawaanya busiraamu olw'okubanga babadde balungi eri bamaama rabbana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.